We omulabi wafe omulungi owa KSP Live oba Kasozi Samuel Philosopher Live tukwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno ogwa Kasozi Samuel the Philosopher era nga twagala okwebaza okutulaba n'okusubscribinga n'otuwagira ku vidiyo ze tukola. Olwaleero tukuleetedde ekyenjawulo etteeka ly'ebisiyaga lyayise naye twagala okumanya etteeka lino linaakola oba teriikole. Pulezidenti alinze lisayininga naye twagala okumanya biki ebiri mu tteeka lino era biki ebigenda okugasa bannayuganda yaabaffe bannayuganda balina kukola ki okulaba ng'etteeka lino libeera ddungi era nga teribakwata. Tubeera n'omukugu waffe Kasozi Samuel the Philosopher era ng'abaawo bulijjo okutumanyisa ebyo bye tutamanyi era twagala otumirako mmwe ab'enjawulo abatulaba wano Uganda n'abo abali mu nsi z'ebweru nga mu Amerika, e Bungereza. Mwena mutwagala nnyo era mututumira era mutulaba mukomenti nga mwebale nnyo mwebalire ddala era nga twagala okubaaniriza Mr. Samuel Kasozi gwe mbeera naye ababuuzeeko. Abalabi baffe abalungi, nange era nja kubeebaliza ddala olw'okuba nti nno munyweredde nnyo ku mukutu gwaffe guno era nga mutwagala ebibuuzo muweereza comments muteekako ne byonna ne byemutusaba ebingi okwogerako mwebalire ddala omulimu gw'amaanyi nnyo Kasozi Samuel Gemanya oba Kasozi Samuel the Philosopher wendi wano okuba nti nno tutambula olunaku olwaleero mu nsonga eno gye tuliko ey'ebisiyaga. Era ne muganda Steven mwebaza nnyo olw'okuba nti nno omulimu akoze gw'amaanyi okubanga omukutu guno tugutambuza omulimu gw'amaanyi ddala. Omukutu batuwagira. Oyogedde ku nsonga y'etteeka lino eryayisibwa. Abantu bangi basanyuse etteeka lyayisibwa ababaka ba paliyamenti baajaganyizza nti buno bajjudde sipiika yagambye abataalabise bonna agenda kuleeta lisiti buli muntu atunuleka alaba abaalabise n'abataalabise era tujja kugirinda bangi abatazze abantu bajja kuba fula akawunti bajja kubanoonya. Etteeka lino nga bw'olyogedde twagala tusooke tutunuulire amawanga mangi gayisizza amateeka bwe gati era penalities bazitaddewo nga naye Uganda emu ku ggwanga eririna penalities enzibu ddala ebibonerezo ebizibu tino baataddemu ekyakalabba tino okugezaako obugeza nti n'obadde olina ekirowoozo myaka musanvu alawundi bwe kityo ng'olina ekirowoozo ekikola ekikulu nti gundi namulabye ng'angezaako kola bwati kuba tukirabye abasomesa bangi nti omusomesa yagezaako omwana ebintu bwe bityo n'ekirowoozo kyokka nakyo musango. Naye twagala tutunuulire etteeka lino. Ebisiyaga bino tuludde nga tulina amateeka wano era agabonereza abasiyase okuviira ddala ku bafuzi ab'amatwale baatulekera wana mateeka gaabwe nga ebisiyaga baabigaanira ddala bali babiwera amawanga agafugibwa Bungereza amawanga ga Uganda, ga Nigeria, ga Ghana ani ago etteeka ery'ebisiyaga lyaliwo dda era amawanga gano ge mawanga agagezezzaako ennyo okulemezaawo etteeka ku bisiyaga ekitali ku mawanga agafugibwa ba Bufalansa, ba Spain, ba Portugal. Bote babiteekamu nnyo tebabifaako naye wano Bungereza babifaako ky'ovola byera tulina ne kalica eraga nti ebisiyaga kintu kive nnyo nti twakijja ku bufuzi bwaki bw'amatwale then ate ne tubeera nti we baaleeta obukulisitaayo ne batulaga nti no Katonda yawalana ebisiyaga yasanyawo Sodoma amataba ga Nuwa lwa bisiyaga kati n'ekyo ne kyegattako mu bantu nadda amawanga gano agamu aga Afirika tachagala ne tugatta ku tteeka ery'Abangereza ne tugatta ku Katonda obutaagala bisiyaga abantu ne bawalanira ddala ebisiyaga kati wadde akate mu West Africa amawanga ga Mali ga Burkina Faso ag'Abasiraamu ate go obusiraamu buwalanira ddala ebisiyaga tebabyagalira ddala era amawanga mangi mu nsi ezitakkiriza ddala kisiyaga Iran, Pakistan n'amawanga amalala. So kakati naffe Uganda kwetwegasa okwo. Tinaye kyetwaga okutunulako ku mateeka gano. Amawanga mangi wano gayisizza amateeka ku bisiyaga. Wotule eggwanga erya Gambia mu 2016 bayise etteeka ly'ebisiyaga. Gambia. Era wano baateekawo ne penalities ez'amaanyi. Naye bukyanga baliyisa tebakwasangayo musiyaga n'omu mu Gambia. Tebasibanga yadenomu. Baliisa. Zambi yabayise teeka ly'abasiyaze. Bakakwata y'abasiyaze okuva 2018-12 mu nsi yonna. Zimbabwe ku mulembe gwa Mugabe yafumiriranga nnyo ebisiyaga ng'era agamba nti
basungu bwe batusibyeko ebisiyaga yeah. Eteeka bagayisiza mm-hmm. Ekyewuunyisa mu mateeka gano nti tuyina amateeka mangi nnyo agatakoze mm. Kaakati ekyebuzibu etteeka ly'ebisiyaga linaakola mm-hmm. Wenjagala tutunuulire mm. Emirundi egisinga bagamba ti gavumenti yezitaakole ozirabira kukuyisa mateeka mangi bayisa amateeka mangi ng'olwomanye gavumenti tejja kukola bayisa amateeka mangi mm-hmm. Njaga kwako ekyokulabirako nti wotulanga constitution yaffe mm. Nene nzibu semateeka owa America ziringa pages asatu mukaaga owa America mm-hmm. Naye ebintu bikola mm-hmm. Songa ateno faba yine nene tetukola kati ekiriwo lyeteeka lino execution yali enebeere etya we wali ebibuuzo ebisinga oliteekisa mu nkola mm. Bye bino byonna baliyisiza abantu baasanyuse naye linaateekebwa mu nkola bannayuganda bonna basanyufu bonna basanyufu mm. Olw'etteeka lino lweteka. Yes etteeka lino ekisooka lijja kuyambako mu ngeri emu Yeriwa. Nti abantu bagenda kutandika okumanya nti nno obusiyazi musango n'abakola obusiyazi bajja kutuuka okwewalanga bagambe ntya guno musango batandika okendeera koko obokolera mu nkukutu naye nga tewali impact nti abasiyazi bajja kuwera bye bagenda okukwata mu tteeka lino kijja kuba kizibu nnyo nkola z'amawanga mangi gayisiza amateeka bwe gatyo mm. Naye ng'abantu we bakutte nkugambye Zambia kumpi bakakwata nga 12 naye nga baliisa 218 munana mm. Namateeka mala namanga malala manji gayisiza amateeka gegamu naye galemeddwa okwata abasiyazi sokati kyenkulaga nti nno amateeka gano agasinga mm. Nadala ku basiyazi galeetebwa mawanga gano nadala mawanga abasungu boge batwalanga demokurasi nga akyakula mm. Beyambisanya amateeka g'abasiyazi nga platform y'ebyobufuzi baagalirako byabufuzi era na wano ekyalesezza etteeka lino okusingira ddala byabufuzi na kubala kalulu 2 mukaaga. Kyogama government yabaze kalulu soko nyunyula abantu bulungi misa kasozi. Bali wano muteke lyaso kali ndo za 2014. Mhm. Akalulu kali kanate okujja. Akabiri 2014. Ne balete teeka lino. Ne bamala okulireta ne bamala ne bali challengeinga. Naye nge kikulu parliament yaliyisiza ne president yakulaza sayinize. Ekiteke santi au credit nga government elimu bukulembeze yali ejifunye nti twayisize teeka ne president yali sayinize ne bali challengeinga kukalulu bali bafunye platform eyokuogerera 2016 nti okumanya gwanga lyaffe tufanye ku moro z'abantu abantu baffe tubagala nnyo n'olwekyo tuetteeka lino twalisiza era ne tulisayininga n'olwekyo mutu wa kalulu tugenda kuba tunyweza ebintu ebisiyaga tebijja kulabika mu Africa bakampeyininga nnyo wano mu biseera bya kalulu Emesa Samuel ebishaga bisobola okugwa we Uganda wano oba munsi njakunja kulaga nti no tewali nsi yona yali masebo bisiyaga China bayiganya aka abasiyasi mu bali bajita Queen Dynasty myaka okuva 1898 mukagawo bayiganya aka abasiya kitalo butalo naye ne saya kakati China bachali yabamu Hitler yayiganya abasiyasi okuvira dala 3 paka 3 abasiyazi abawe yadda emitwala 5 bakwatibwa abawe yadda kumpinga 15 ne batibwa n'abalani babalawa n'abalani naye tugenda okutuuka wenjagalira okubalaga nti ebisiyaga bino abasinga ababyogerera motive teba yakulwanyisa bisiyaga ya byabufuzi na kufuna platform kwe bawangulira akalulu Hitler yalwanyisa ebisiyaga n'ebibonese ebikakali ne mini zenkakali ennyo we yatuuka sematalo w'okubiri atandise nga waliwo obwetaavu bw'abasirikale mu ddwaniro Hitler teyadda kuyiganya basiyasi yabavaako kuyiganya basiyasi yabayiganya okuva mu 3 nga yakakwata obukulembeze paka 3 World War ng'etandise World War bw'etandika front nga zigeze Eastern Front bali mu kulwanagana ne Russia Western Front balwanagana ne Bufalansa Hitler kye yakola n'agamba twetaaga kati labor force abalwana ku ddwaniro abasiyasi bonna be tubadde tukutte Yes, beyali asibye bye sawa tubate bagende ku front. Awo Hitler we yatandikira okuba ku basiyazi eddembe. Era naye ebisiyaga teyabirwanyisa Germany bigoba. Mr. Samusoko okwatemu. Omusajja gw'oyogerako mu manyiko bitono gw'olabika omumanyi nnyo. Naye Hitler nga yali musajja mukambwe. Hitler yali musajja mukambwe. Abantu n'omwana omutagamba kyamanyi ku Hitler. Ndi omusajja oyo yali mukambwe. Abashyazi bamulema batyo okumalawo. Kye nkugambidde. Ntino, o chobu kambwe,
tetuganya obukambwe yali mukambwe. Nayo okulwanyisa ekitunga ne Katonda yasanyawo ensi yonna ne wasigalawo abantu munaana. Ne baddamu ne bavaamu ensenera ebisiyaga ne biddamu ne birabika. N'asanyawo Sodoma n'omuliro obukambwe obw'ekika ekyo oba obulabyewa. Naye ebisiyaga byaddamu ne birabika. So kaakati yadde Hitler yakola bino byonna naye ebisiyaga siru byasigalawo. Mu bukambwe bwonna bwe yalina byasigalawo. Tinaye olwatuuka ssematalo ow'okubiri ng'atandise olw'obwetaavu bwa labor force beetaaga abanaalwanda ku battlefield yatuuka n'alabanga yeetaaga abantu bano okubayiganya we kwakoma. Ky'ovula nti batugamba nti ebyobufuzi bikompromayizinga amateeka agasinga. Ti buli wabeerawo ebyobufuzi ebyagala okwakivinga alina abantu abamu baddiramu bafuula ba alayi. Hitler we yalaba nti yeetaaga kati abasirikale abawera abasiyazi n'abaleka ne bagenda ku ddwaniro naye ng'abawadde condition nti ebya sexuality mubyesonyiwe. Ebyokwegatta byonna mubyesonyiwe. Omusirikale yenna ogenda ku ddwaniro bagamba ebyokwegatta byesonyiwe saawa eyo. Kati n'abasiyazi abawa condition tubaate okuva mu makomera mugende ku ddwaniro ebyebisiyaga mubyesonyiwe. Eyali abataluli kaakati abafudde ba alayi ne majje mwebali. Kyenkulaga nti buli omu ebyo okulwanyisa ebintu bino ebyebisiyaga ebisinga bibeerako agenda ey'okwakivinga. Hitler olw'okwagala okuwangula olutalo yasonyiwa abasiyasi n'abalekane ku ddwaniro ne bagende beyayiganya obubi ennyo ebyo byabufuzi. Naye nga yagezaako bayiganya abantu baweeku Hitler yabayiganya atya? Okuyiganya Hitler kwe yakola nti yateekawo kkooti nga bbiri. Yateekawo kkooti ez'abantu n'ateekawo kkooti ey'amagye kkooti maasho nga kkooti maasho etulayinga abasiyasi. Neya abantu ebere eno mu bantu ne bantu abantu boko complaininga ku neyisa y'omuntu nti omuntu bwati oba omuvubuka bwati tetumutegeera neyisa ye nga kikukwasa nti omuntu bwati akuze mu myaka ali mwasa tutawasa kya kukwasanga yogera ku kamya muganda wange kamya kamya yatannawasa kati kugwa Hitler ekyo kya kukwasanga babuza abantu omuntu oyo lwaki tawasa tetulabangako na mukazi wuwe ti naye alina abafubuka bakwana abajjawo ekyo kikwasa kugwa Hitler. Ekitali wano ku mateeka gano ge tuyisizza nti aga wano omusiyaza n'ab'omugezi ng'ebisiyaga ye abikolera mu nju abikola yeekwese ajja kuyina ayina mpaka ate ogenda kukola otya? Gavumenti erina busobozi sobola kukwata abantu abo ekitali nga ku Hitler. Oyogedde ku ky'okulaawa nti nga bakulaawa nga banaakutanga bakulaawa. Nga bakulaawa osobole obutaddayo kukola mize egyo kaakati eko keerementi mu mateeka gano ag'amawanga agaffe tegaliimu. Ebimu ku bibonerezo ebyatiisa abasiyazi byebyo naye wano tebiriimu. Eteeka lyaffe linafu nnyo. Temuli bibonerezo bikakali. Ebibonerezo ng'oggyeko ekyogamba buno kalabba na kiki nja kulaga nti tujja kutuuka 2025 nga teriiyo gwe bawanise yadde kalabba. Bajja kutuuka nga tewazayo yadde ebibiri bye basibye. Kulaze mbawanga manji agaliyisiza nga tewawezayo yadde 10 bye baali bakutte. Bajja kumala bagende bagugumula abantu mu kabaala akamu nti abasiyazi baabali babagugumudde mu kabaala biki biki bikomaawo. So eteeka lino baliyisiza ekisingira ddala lwa kwagala kwa achievinga political motives 2026 naye terina impact gye ligenda kukola ku mawanga gano gonna nti n'okugoba ebisiyaza nga bwe nkulaze nti mawanga mangi amateeka bagayisiza naye implementation yeganye. Kati Mr. Kasozi soko obuulire ku bantu ogambye nti Hitler yagezaako okulwanyisa ebisiyaga mu Germany ne bigaana naye okwo tekwali kulinnyirira ddembe ly'abuntu ebiseera ebyo lyalirize ddembe ly'obuntu okusingira ddala lyajja Second World War wedde abantu ne balyoka batandika okufuna ne bayisa Universal Declaration of Human Rights ne bagamba amawanga gonna galina okuwa abantu eddembe lyabwe okwesalirawo nga bwayagadde wekuba kufumbirwa muleke yeesalirewo wekubeera kulonda muleke omuntu yeesalirewo. Kati n'omusiyazi we baamuweera eddembe nti waba ye ayagadde musajja munne bakiyita consenting abakkiriziganyiza muleke awo abasiyazi nabo ne baweebwa eddembe olw'okuba nti be bamu ku baali ba victim aba Second World War. Hitler yabayisa bubi nabo ne baweebwa eddembe kati eddembe eyo ne ligattibwa wetutuuka ate 2021 ne bongerako ekiyitibwa right to privacy. Omuntu alina eddembe ly'okukola ekintu kyonna kyayagadde mu privacy. Demokulasi. Kaakati amawanga gonna agali ku musingi gwa demokulasi mulina okwembulaesinga ideas za demokulasi. Ky'ovula nti wano Uganda amawanga mangi gavuddeyo ne gafumirira. Lwaki ebisiyaga? Lwaki mulwanyisa ebisiyaga? Kubanga tuli ku musingi ogwa demokulasi. N'olwekyo amawanga gonna agalwanyisiza ebisiyaga tegalina demokulasi.
bali ku musingi gwa bwannakyemalira. Ogamba bwannakyemalira busobola okumalawo ebisiyaga. Busobola naye era tebisobola kuggwawo bisigalawo. Ti Hitler yabirwanyisa era byasigalawo. Amawanga mangi babirwanyisizzaako bisigaddewo. Namu ago gayirani golaba era wabeereyo ka percentage. Ojja kusanga oli omuzungu ase bagenze mu woteeri ennene bamale babikolera eyo. Bibeerayo naye bibeera ku sikeero entono ennyo. So kaakati wano okuggyako nga tufuze obufuzi obw'omukulembeze ali strong, nakyema bw'omukulembeze oba strong, ajja okulagira obulagiza ekintu kikolebwe, ebisiyaga bijja kukendeera. Abantu nga tebakyayagala bannakyemalira. Tebakyayagala y'emu ku nsonga nti balozezza ku ddembe. Ky'ovala mu butaagala, tugumire ebisiyaga bijja kubeerawo. Amateeka bagenda kugayisa n'ebisiyaga bijja kutambula nga weegali. Tugume. Wabula nti abantu bennyini be balina okuteekawo means okutaasa abaana baabwe. Kino ku ggwanga eriri democratic ku bantu baffe be tubuulirira, nja kubagamba ekintu kimu. Individual gwe taata, gwe maama, gw'olina okuteekamu amaanyi okutaasa abaana bo ku bisiyaga. Lwaki? Ebisiyaga bino kye njagala abantu bamanye. Tebiri mu bantu bali mu myaka asatu kweyongera y'abakuze ennyo. Si bangi. Wewawo nabo kyebali bisinga mu baana bato myaka 16 kutuuka ku 2 mu 2 awo be baana basinze okwera abasinga lwaki emyaka egyavubuka baba baafu baba bamaze colleges oba universities tebalina sente mu butaba na sente olw'okwebisiyaga bino birimu sente nyingi oli waleeta sente milioni 2 omwana ayitika olw'obwavu. So ky'ovaola abanti denja nnene nnyo mu baana abali ku myaka egyo. Kati abazadde kye balina okukola mulina okulaba nti n'abaana abo mubayigirizaako ku saving n'okukola ku sente. Kye kijja okubataasa. Eyo y'emu ku nkola. Yes. Nti abaana obwavu bwe babeeramu bakiyita pre-poverty oba pre-rich, not pre-poverty, pre-rich. Omwana abatannatuuka kukola sente. Awakozesebwa byonna atwalibwa buli kintu kimu abazadde balina okuyamba abaana ekirala tulina kye ebisiyaga bino bisinze kulabikira mu maka ng'abazadde bayawukana divorce, broken marriages, single parents families, taata yasigala n'omwana w'omulenzi, chance z'ebisiyaga siba nnene. Ti omwana akula nga ali used ku taata yekka, tamanyi nti nno ne maama ayinayo service ndaje asobola okukolera, ayinayo ekirungi akulidde ku taata. Omwana oyo kyangu nnyo okubeera indoctrinated mu bwongo n'afuna itimas ku bantu abasekisiemu. Akuzaala bataata, taata yamwambaza, yamunaaza, omwana akuza atuuse mu adolescence, taata yakola kino aba buli kimu. Ensonge. So tugezeeko okubalansinga families. Bwe mubanga okwawukana mu fumbo kisobola okubeera avoidable. Musigale mu maka. Mukuza baana bamwe mwenna. Mujja kusobola okujjamu abaana. Awatali ekyo, abaana bano chances zaabwe ez'oku associating na same sex nene nnyo. Ekyo kyakola ku research Jafenairo court mu America yakola okunoonyereza okwo ku baana bwe bato. Lwaki boononeka batyo n'okubeera ne orientation ku same sex. Mr. Kasozi Samuel olinga agamba nti ekintu ky'okulwanyisa ebisiyaga tetulina kirekera gavumenti, wabula ffe ng'abazadde oba abo abazadde abali ebweru be balina okweteramu amaanyi bakuze abaana baabwe. Ne mu Germany yadde Hitler yakola omulimu munene. Yes. Naye n'abantu baakolanga omulimu nga be bainfominga authorities nti omuntu bw'ati asula ne mulenzi munne. Tusuubira baali beerawo kino kimala bumaze. So nabo baakupulayinga party. So ne society eyina party nene gyepulayinga n'abazadde balina party nene gye balina okupulayinga ku bisiyaga bino. So kye njagadde okulaga abantu amateeka gano gayisibwa naye mukimanye motive esinga lwaki etteeka lino balireese 2026 kalulu. Kalulu 2026. Mubaka yenna eyabadde mu parliament agenda kutambuza ekyo. Ffe twayise etteeka ly'ebisiyaga ekigenda muweesa akalulu. Era abantu abawulidde nga batandise okwewala nti ekisanja kino achievement ewedde. Ogenda kubalaba ab'enyalemu nga bazeeyo mu parliament bonna babadde olw'ebisiyaga. Balemeddwa okukola achievements mu bitundu bagenda kutambuza bisiyaga. Ogenda kulaba regime eriko nga bagamba mu kisanja kino kye kimu twayise etteeka ly'ebisiyaga. N'olwekyo mutwongereyo tugenda kuba tunyweza ebyo.
tugenda kukuma morals za Afrika ABC yagate bibanga ko mu Afrika tugenda kubikuma balemo ku solving ebizibu byenfuna ebyabantu ebula lyemirimu emisolo emingi byonna bibalemye bagenda kutambuza Bisiyaga nga ye achievement ekyasinze tulwanyisize Bisiyaga amawanga agasinga mugabe government yawe yabeeranga unpopular ye kwatanga ku Kisiyaga kyalwanyisa buli dakikana lyoka yogerera abazungu Bisiyaga white man is export. Babi exporting geno. Na yuge Bisiyaga angeria biyefu na bigana. Regime wezi singa zona. Wezi la banga tezina popularity mu bantu. Reputation ni ntono. Besu gama ku Bisiyaga. So kakati na wano. Bale tabiri kuminena. Ngaba la wakaluka biri kumina mukaga. Elane waka jitamu. Kakati ufanya lukula bantu ino abantu. Baina binji nyo biwa criticizing government. Biche bitakolebwa obazi baita animate needs. Government binji byetokoze amalwaliro ebichi byonna ebyonna basazeewo okutasa bachita face saving okutasa face ya government katulete Bisiyaga. Nechirala bachita silencing the dissidents. Abavuganya government baba silencing nnyo mukubasibaka ebintu bino. Wama chovanda banga wali wawa pasta abamu batandise okubiteeka ku bannabwe abufuzi. Nalabye bujinga agamba Bobi Wine vayo yogere ku Bisiyaga. Lwaki kino kiri bwekiti ne bwekiti. Lwaki tovayo kola statement. So nojane webuza nti bifonga tanaba kujja kwesimbawo byote byali we Bisiyaga lwaki muyimulumiriza ka. Kuba yagenda okujja kwesimbawo nga we biliye Uganda. 2014 kyagwanyite yesimbawo. Ne Bisiyaga byaliwo kati wogamba okumulumiza nti no yabirese eteza yita ndaba na kujja mu byabufuzi nge Bisiyaga bita so tetuganyi nti we wa wanti bafandas banji bafandinga o NGOs ne birana ebichi yes it can be na yate ne government ne bira binji era basifuna sente ziva mu bantu beba mwabo ne government ezifuna ezikozesa sente zijja bulungi bazifuna ezuva mawanga ge gamago ne bitongole byenja wulo tubirabye wanobi Oxfam byani byonna ngate byimu kubivumirira Bisiyaga so toyina woje kugamira ati nzino zeba wono zeze Bisiyaga zirisi za Bisiyaga na ye amawanga government zonna ebizibu ebisinga batero kubisiba ku opposition hitira weyaja mu bukulembeze unemployment yali mu Germany inflation yajisiba kuba Isirayiri bali bagirese yakama ati our problem is somebody else's fault tie bizibu byafe byonna mu Germany byaba Isirayiri era batuka n'okukola n'okukuba posters ngabalaga nti abayisirayiri babayisirayiri bali balina nnyo business mu restaurants nga business zaabwe ezo sikola nnyo kakati bakuba poster katuni ngabalaga nti abayisirayiri mu sausage zaabwe bateekamu emmese so ne balaga abajamani nti abayisirayiri ebizibu byabwe byonna ebisinga bivudde ku bayisirayiri government olw'okwewala nti no bajja kuvunaana gavumenti ya hitiremeddwa okuteekawo emirimu ne inflation ne bagamba bali be babitutuusaako so gavumenti bwezityo kaakati na wano mawanga gaffe Bisiyaga bino abali mu bukulembeze bamaliza babisibye ku bali mu opposition kaakati na wano kino baakikoze nti bajja kulaga ti okumanya gavumenti twayise teeka lino naye bana ab opposition be bakola kino bakola kino 2016 basuko walinge zeno kyembadde ninze kulaba nga buli omu abadde yenyigira mu Bisiyaga bagenda mukwata bamuteeke ne mukalabo baba musibe obulamu bwe bonna bonna. Anti kakati challenge eriwo nti ne makomera Bisiyaga kyebiri. Kakati we munaasiba bano musajja mumujja eno ate wali n'abantu. Ewali n'abakazi twali gamye nti anaayiti kwobaddeko ku bakazi. Kakati mumutadde mukomera ewali abasajja bonna. Omanye kigenda okuddirirawo. Omanye Bisiyaga ebiri mu makomera. So kakati awo nkulagira nti polisi ya government eteeka baali papidde baaliisiza naye nga tewali. Bisobola kuliyamba kubanga likola. Makomera hiti ya hii ya soka nazimba makomera. Ngabuli musibaja kubela na akasengeke. Wano tetuliina. Buli mushazi. Ogenda kumala wano omuteke mu bantu. Amalata andiko omulimu. So echo choka chijia kuwa techijia kukola chi kuzala bibala. Ewe bia imu kubia nkula ganti ya teka lino. Liyinobu na fubunji nyo. Mawanga galibu egako lango kulwanyisa. Wano tetukozeko ya dekuota. Kubibakola. So n'olwekyo eteeka lino nga tumaliriza nja kulaga abantu nti eteeka balitaddewo naye temusuubira nti mujja kuwezayo abantu ebisatu abagenda okusibwa abasiyasi tewali bagenda kusiba abaana abo abasibye bajja kubasiba bamalirize abatawerano na bisatu bamalirizaawo kooti abamu ebate abasinga
era sente zigenda okuba mu kkooti abalamuzi bagenda ofuna sente za abasiya ze zitagambika ojja kusanga nga emisango gyokka gye basaze mitono ddala bajja kusiteeka mu balamuzi kuba kaakati akapiira kasigadde eri balamuzi teeka paliyamenti yaliyisizza kati balamuzi ojja kusanga nga teri mulamuzi asalidde muntu gwakalabba yatte.